kya kwenyumiriza okuba nti Mukama atuwadde omukisa guno okuddamu nate okulabikako ku mpewo zino, era kyakwebaliza ddala Katonda atuwa obulamu ne tusobola okubeerawo ne tumuweereza. Mbalamusiza mwenna baganda bange, mbalamusiza mwenna balwanyi bannaffe n'okusingira ddala mu nteekateeka yaffe eno eya puroguramu eno ey'amaka. Namusizza nnyo omwami n'omukyala abatudde awo abawaddeyo data ba MB zaabwe ne bateekako essimu, n'abali ku TV ne basobola okuwulira ebigambo bino wonna we muli. Olwaleero era nga bulijjo nze Michael Ntale omuweereza wammwe mu nsonga eno ya puroguramu yaffe eno ey'amaka ku Lwazi, era nga nkuŋŋaanira nsabira mu kkanisa eri waffe Nkumba ku Lwentebe, bayitawo Nkumba Cross for All Nations Church. Mujjukire nti nina omukyala tubaza naye kati emyaka 31, mukyala wange Teddy, n'abaana baffe abawala 3 n'abalenzi 5 n'abazzukulu 2. Mwebale kubaayo, mwebale kutugoberera. Njagadde era nyongere ku kyetwaliko olulala mu ngeri eno. Njagadde mbanjulire omutwe guno nti obufumbo kitegeeza kuzimba. Marriage is building. Obufumbo kitegeeza kuzimba okusinziira ku bigambo mubulizi byawandiika mu ngero za Sulemaani essula 14 olunyiriri olusooka. Tugenda kubanga tulusoma tulabe engeri gye tuyinza okuzimbamu amaka gaffe. Naye nga tetunalusoma katusooke tusabe. Omuyinza ebintu byonna Katonda waffe nja okwebaza olwa ssaawa eno Mukama gy'otegese, nga tukkiriza Mukama nti tuyiga ebikwatagana n'amaka. Gwe wayogera n'ogamba nti si kirungi omuntu okubeera yekka, era n'ogenda n'omukolera omubeeza musaanira. Olwaleero Mukama tuwakanya okunoba n'okugoba abakazi, kubanga naawe Mukama obikyawa, era Mukama tusaba otuwe buwi magezi ag'okutambula n'amaka gaffe ne bakyala baffe n'abaana baffe, tulyoke tukuzaalire ezzadde eritya Katonda nga bwe kyawandiikibwa nti abaana be busika eri Mukama. Ebigambo bino tusaba buli anaabiwulira bimuyambe okugenda mu maaso. Erinnya litenderezebwe Mukama, Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina. Mu ngero essula ey'e14 olunyiriri olusooka lutandika n'obwe luti: buli mukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye, naye omusirusiru ajaabya n'emikono gye. Buli mukazi ow'amagezi azimba ennyumba ye, naye omusirusiru ajaabya n'emikono gye. Njagadde njogere ku kuzimba, newankubadde ng'ekyawandiikibwa kitusomye nga kyogera mukazi, naye naffe abasajja kitutwaliramu. Pointi enkulu gye twagala okuvumbula wano mu bigambo bya Solomon bye bigambo ebigamba nti amaka bazimba mazimbe. Amaka bazimba maki? Mazimbe. Era wano waliwo mu katabo kaffe wano mwe twawandika obubaka bwaffe, statement esooka egamba nti as a well built house is admired by everyone who passes by, so is marriage. Remember that mighty appearing house began with laying a foundation stone. At the day of your vows, your marriage began, so you must work out your marriage to be admired by many. Buli nyumba gy'olaba yonna yazimbwa, gy'oyitako n'otondereza n'owaana n'onyumirwa. Okugizimba kwasooka kirowoozo. Omuntu yatuula n'akola plan, bwe yamala okola plan n'ateekawo obudde, n'atandika okusevinga, n'ateekawo ebizimbisibwa materials, ennyumba n'etandika. Oluusi oyinza okwesanga nga teyatandika lunaku lumu. Ennyumba gy'olaba, ebizimbe by'olaba mu kibuga eby'amaanyi, Mapeera House, Workers House, ebimu ku bizimbe mu kibuga Kampala ebirabwa n'omuzibe
ebizimbe ebyo byatandika butandisi. Nalabako ku Mukisa nga wakazi house eyo etandika. Njukira dda nayitawaawo nga basima omusingi nga bateeka agatayimba wansi eyo nga simanyi nti bagenda kujjayo ekizimbe eky'amaanyi ekifaana bwe kityo. Kale nno njagadde omwami n'omukyala abampuliriza nti olunaku lwe mwatandika amaka, olunaku lwe mwakuba ebirayiro byammwe, kubanga njogera eri abantu ab'ebika byonna, njogera eri abantu alina omwami mu nnyumba naye nga akyalina ebyokulongoosa, tanayanjula, tanagenda mu kyaki kuba birayiro. Ate era njogera n'abantu abakuba ebirayiro byabwe. Kati nga nze wano twalayira ne mukyala wange Mengo eri mu church the last 31 years. Olunaku lwafuna omukyalo oba omwami, olunaku olwo lwe mwatandika amaka gammwe okugazimba, ekyo ekizimbe ki building ekyo kye bayita marriage mwakitandika ku olwo olunaku kabona lwe yagamba nti kati olw'obuyinza obwampeebwa bano mbalangira nga ye mwami n'omukyala. Awo ne mufuluma ne mutandika ekintu kye bayita amaka. Kaakati nno mu ngeri omu oba endala wateekeddwa okubaawo omwoyo ogutunuulira ebintu ebinene ebigenda okukolebwa. Olunaku mutandisa amaka mutunda ebintu ebinene ebigenda okukolebwa, abaana be mugenda okuzaala, ennyumba, ebibanja bye mugenda okugula, kubanga bwe tusaba omukisa wano nga tusabira abafumbo, tusaba omukisa gw'ezzadde ne tusaba omukisa gw'obugagga, bagule ebibanja, bazimbe amayumba, omukisa gw'obulamu ogw'okuwangaala. Kitukola bubi nnyo nnyo abantu abavumbiddwa nga bavubuka ne bafa nga baana bato. Ekintu ekyo kitukola bubi. Naye kyetwagala ojjukire that a nice appearing house began with the laying a foundation stone. Ennyumba erabika obulungi gy'osiima mu kitundu njoyita yatandika na kuteekawo ettaffaali eryasooka wansi mu musingi. Era ne tugamba nti ku lunaku lw'embaga yammwe olw'ebirayiro bye mwakuba obufumbo bwammwe bwe butwe bwatandika. Kati era ntusaba mukole nnyo okulaba nga obufumbo bwammwe bangi ababwegomba. Ekibuuzo kiri nti how do we come to this achievement? Tutuuka tutya okuba nti omwami n'omukyala mu abatudde awo abantu babeegomba. Kwegamba nga abaana bammwe bagamba ng'omwana agamba omuwala nti nze njagala Mukama mpa omwami ng'alinga taata, omwana ng'asaba Esaala ti senga Mukama mpadde omwami ng'alinga taata. Kwegamba ng'omwana woono omuwala gw'ozaala bw'atunulira musajja gwe taata we engeri gy'okolamu emirimu gyo, engeri gy'ofaayo eri maama w'abaana n'eri abaana n'obuvunaanyizibwa bwonna engeri gy'obutwalamu, nga yeegomba okufuna omwami afaana kitaawe. Era bayitha b'omuwala yenna bw'asaba Esaala eyo nti njagala Mukama mpa omwami alinga taata, kyo kitegeeza nti omuwala ono asiimye, akukondeddemu, akuwadde credit musajja gwe nti enderayo nekkeyayo wakati w'abaana ne maama. Kubanga twayiga wano olulala nti bw'oba oyagala abaana bakwagale, ng'omusajja mpuliriza bino, bw'oba oyagala abaana bakusemu ekitiibwa bakwagale, olina okwagala ennyo nnyabwe. Tosuubira nti abaana bajja kukusamu ekitiibwa nga maama waabwe omujolonga. Era amaka gonna omuli omukyala n'abaana, taata kasita atandika okufuuka omulabe w'omukyala we, maama w'abaana, ogenda okulaba nga obusaale butandise, ogenda okulaba nga abaana batandise okwekutulamu. Nze ndabyeko ku maka ag'abasajja abajolonze bakyala baabwe ate nga be bajolonga baazaala abaana. Omwana n'atuuka okuba nti asomye n'agenda atikkirwa, naye olw'okuba nti omusajja n'omukyala baatabuka baayabukana, epate omukyala n'agibeerako yekka, omusajja n'atalinnyayo. Ebintu ebyo mbirabye mu famire nnyingi ebbanga lyentuukidde wa. Naye musajja gwampuliriza bw'oba oyagala abaana bakwagale,
kyosooka okukola si kwagala baana bo, osooka kwagala nyaabwe. Abasajja balina nnyo empisa eyisaawo abaana, ze nkolerera baana bange, nze bya mukazi tombuulira. Ekyo si yenkola ya Katonda. Togenda kukyaya mwana, togenda mukyaya nnyina ne bw'oliba oyagala. Kati mu ngeri mu b'endala abaana bano betulera bakulaba ne bagamba nti taata enneeyisa gye yeeyisa ku maama, engeri gyamukwatamu, engeri gyamuleze, engeri gyamugumiikiriza. Nange senga Mukama mpa omusajja alinga taata wange, mumpisa ne muntegeera. Eyo essaala muwala bw'agisaba, otegeera musajja gwe nti okoze obuvunaanyizibwa bwo ku nsi. Tosuubira mwana muwala kwogera kigambo bwe kityo ng'akulaba gwe taata okuba maama ng'alaba. Maama ayogera naawe oddamu na luyi, oddamu na kujerega na kuvuma na kukolokota. Omwana oyinza n'omumutamya obufumbo. Abamu ku baana be tutunulidde abaluddewo ofumbirwa, bw'ogenda omubuuza lwaki, n'agamba nze amaka gantama, taata yantamya amaka, taata yantamya abasajja, taata ayisizza bubi maama, nze mpulira nga seegomba kufumbirwa. Ekyo kitegeeza nti basajja mu abampuliriza emubaayo. Tulina omulimu, tulina homework, tulina ekkatala okutereeza mu ngeri Katonda obuvunaanyizibwa bwe yatuwa obw'okulabira omukyala n'abaana n'abantu abagenda okujja, okuddamu okukola, okweddabulula, okweddamu okukola omulimu mu bulamu bwaffe, tuweetereeze. Osanga omusajja akolagana n'abantu balala, bakazi balala bawaana ku mulimu gy'akolera, naye ng'owuwe tamussaamu kitiibwa. Owuwadde amwanukula nga bw'ayagadde, and moreover mu maaso g'abaana. Omwana ono n'akola omuwala ng'akyaye ekintu kye bayita omusajja, bw'atunira taata bw'ayisaamu maama. Era n'abalenzi bwe batyo. Mu ngeri emu oba endala kyetuvudde tugamba nti amaka gammwe gasobola okwegombebwa abalala. Can your marriage be admired by many outside? Your marriage, your home, can you cause it to be admired by others? The answer is yes. Kisoboka. Naye ekibuuzo kiri nti how can we come to this point? Esooka wano nti the two of us, the two of you should engage in marriage with the building spirit. The building spirit. Abantu abafumbiriganwa, omwami n'omukyala n'ababala okufumbiriganwa, muteekeddwa okuba n'omwoyo gw'okuzimba. Omwoyo gw'okuzimba mulina okugwambala. Okuzimba kitegeeza nti mugenda okuyimusa ekintu ekinene naye nga mukiyimusiza mu bbanga ddene. Era omwoyo oguzimba waliwo ebintu bibiri. Waliwo okufuula, oba twandikiyise bwe twalinga edda ku ssomero ewaffe, omusajja yajja ku ssomero ne batugamba nti ono agenda kufuula omuddo agufuula empiso, agenda kuddira amayinja agafuula eswiti. Waliwo sipiiti efuula magic, ekintu bagamba nti Abachina beefuula. Naye obufumbo si bintu kufuuka bufuusi. Obufumbo ebintu bikolebwako bukolebwa. Nti bwe mwagala okuzimba ennyumba mutandika na kirowoozo ne mutula ku mmeeza ne mukigabana ne musalawo obudde ne musalawo sisitimu enkola. Mugenda kukola mutya okuzimba ennyumba, mugenda gizimba wa? Abantu bangi abalowooza ku kuzimba ennyumba nga ne ploti tagirina. Naye ebintu bitambulira mu kye tuyita, bwe twabanga tusoma science, walingawo kye bayita metamorphosis. Akagambo ako metamorphosis kategeeza ngeri ekintu gye kivaamu ekirala. Bakatusomesa nnyo naddala ku kiwojjolo, kifuuka kiti ekiwojjolo n'okiraba nga kibuuka. Bagenda okukulaga kitandikira eri mu ggi, bwe kivaayo ne kifuuka ekisaanyi, bwe kivaayo ne kifuuka n'amatimbo, bwe kivaayo ne kifuuka ekiwojjolo ne kibuuka mu bbanga. That is a complete metamorphosis of a butterfly. Emitendera egy'enjawulo ekiwojjolo mwe kiyita okubeera nga bwe kiri. N'obulamu buno bwe tulimu obwa marriage, it is a metamorphosis. Mitendera kituzaayo mu Ezekiel bwe yayagala, Bible egamba mu Ezekiel 37, Mukama n'amugamba nti nagula ku magumba gano gajja kufuuka bantu.
vision ya Katonda yali eyagala abantu bano abaafedda already Magumba gagana agafa ageriweero ng'ayagala bafuuka abajaasi abayimiridde ku parade. Naye Bayibuli egamba Ezekiel n'alagula okulagula okwasooka kwakuŋŋanya Magumba ne gava yonna gye gaali, agaali mu ttaka, agaali mu mpuku, agaali mu bisasiro, ne gakuŋŋaana ne gakola kye tuta skeleton. That was the first prophecy. Okulagula okwokubiri okwo kwayita nnyama eve yonna gyevudde ebeere ku magumba gano, then gireme kubeera skeleton naye gibeere emirambo just nga si magumba naye nga muntu abulamu mukka. Ku feezi eyokusatu Ezekiel n'ayita oxygen yenna n'ayingira mu mirambo gyaffe. Bayibuli egamba ne gifuuka miramu ne bayimirira ku parade nga gyeddene. Ebintu byajjira mu mitendera. Ezekiel yagamba kale magumba mmwe mubeere balamu muyimirire. Bayibuli egamba nti mba nkyalagula amagumba ne gakuŋŋaana. Awo Mwoyo n'aŋŋamba mwana w'omuntu lagula, mba nkyalagula ennyama nejja ku magumba. Ezekiel agamba mba nkyalagula omukka ne guyingira mu mirambo ne gifuuka bantu ne bayimira ku parade nga gye ddene nnyo. Omwami n'omukyala bampuliriza, fear not a humble beginning. Totyanga ntandikwa ntono. Ekimu ku bintu ebitawaanya amaka n'abafumbo kwe kwagala Michael ne Teddy okubeeranga Joseph ne Sarah. Muyina okuyiga olugendo lwammwe engeri gye mutandisemu olugendo lwammwe. Muyina okumanya nti ffe ku myaka gyaffe, ku nfuna yaffe, kino kye tuteeka okuba nakyo. Teriyo kintu kibi nga kwekaniikira ku kintu kye mutannatuuka. Teri kibi nga muntu kwereega ku kintu naye nga embeera tennakukirizisa kukituuka. Bwe tuba nga tusoma wabeerawo classes P1, P2, P3, P4. Teriyo kintu kibi nga mwana mubuusa kumujja mu P4 n'omutwala mu P5, mu P7. Olw'okuba oyagala akule, oyagala akole PLE. Waliwo akabuguutana akatambulira mu bantu. Akabuguutana ako ne kabaleetera obutatuuka gye balaga n'okufiirwa sofa bye balina. Mu ngeri oba endala, life is achieved, life is lived on levels. Tujjukire ensonga eyo. So you may not fear a humble beginning. Entandikwa entono temugitya. Nzikiriza nti mukyala gwe yafumbirwa naawe omwami awo mwatandikira musobola okusinziira awo. Mukama n'agenda ng'abongerako mpola. Naye nga n'okwongerwako kwammwe muteekeddwa okuba nga mwemanyiiza okutuula awamu ne mupulaninga. Kuba Katonda emirundi egisinga tava buvyeri najja n'agamba nti mbongeddeko. Wabula Katonda tuli bakozi wamu naye. Enkulaakulana zitandikira mu mitima gyaffe. Enkulaakulana tebeera mu ssente bweru, enkulaakulana ebeera within our hearts. Kyova olaba kisobokera ddala omuntu okusikira emmaali ng'eyabbye mukke naye yonna neyiika n'agyonoona kubanga muye mu mutima enkulaakulana teriimu. Abantu balowooza ti bwenfuna miliyoni 3, bwenfuna miliyoni 4 mba mumaze. Naye ndabyeko abantu nga miliyoni 4 zifunye naye n'addayo ku ttaka era n'atunda amenvu era ne banyumya nti ogolaba yakwata ku bukadde bwa ssente. Ne banyumya nti ogolaba oluguudo bakola oluguudo ne luyita mu ploti ye ne bamuwa miliyoni 4 naye zonna byazikwata talinaako n'ennusu. Kubanga yalowooza nti okubeera ne miliyoni enkulaakulana. Naye development ebeera mu mutima. Ng'era ekigambo ky'owulira mu Luzungu to develop kitegeeza ekintu tekisibuka. Kati bafumbo mwe bampuliriza, amaka gazimbwa buzimbwa. Amaka tebakayanira makayanire, tebeegomba bwegombi. Ne bagamba nti bannange senga nange ennyumba yange efaanana bweti, senga nange embeere n'egundi nga bweti. Kale bali beesiimye bali bwe bati. Ebintu okwesiimisa n'okwegomba ebyabalala si kibi. Naye olina okumanya nti oddayo ku ground n'otandika ettaffaali erisooka ku nkulaakulana yammwe. Ekibuuzo kiri nti okoze eki ku nkulaakulana y'amaka go? Ttaffaali kiri otadde mu musingi. Bukyatandika maka ne mukyala wange nze bwe nawasiza tetwayina nnyumba yaffe. Olwaleero tuyina ennyumba eyaffe. Ekyo kitegeeza nti tuteekawo enkola mu ngeri oba endala. Muteekeewo enkola
eneebayamba okugenda mu maaso. Juzi nabagamba nti to create environment conducive to good marriage, nabagamba kutekewo embeera omulundi ogwayita, era nebaga nti ebintu bitandikira mu bwongo. Tojja kubeera nga ekintu kinajja kyokka, ekintu kyoyagala bakitandika butandisi kukirowooza. So omwoyo oguzimba tegutya ntandikwa ntono. Musobola okubeera mu ruumu eyo nga eruumu emu waliwo kateni eyawulawo, waliwo ekitanda na waliwo obusepiti. Yes, abantu batandika bwe batyo. Ekyo tekyetaagisa kukyawa, ekyo tekyetaagisa kukolimira. Amanyi awaliyo abantu abataagala kugumiikiriza n'olunaku n'olumu mu mbeera n'emu. Nali mpuliza omusajja ng'abuulira enjiri n'agamba nti tugenda kukoowoola omwoyo gwa sipiidi, buli kimu kibeere kya sipiidi. Naye waliwo ebintu nga ne bw'oliyita Katonda akola ebintu ku sipiidi tekisoboka. Katonda ebyo yabirengera dda n'akola sisitimu, n'atonda omukyala nga ku myezi 9 kwateko kuzaalira. Kati gwe ne bw'oligamba nti mpita sipiidi tajja kuzaalira ku myezi 4, era myezi 4 bw'anaaba azadde tujaga nti yavuddemu olubuto. Tennagaana sipiidi, ne muyige ebintu ebimu byetaaga kumanya enkola yabyo ebeera etya. Tojja kulowooza nti wafunye omulimu gy'okola mu Uganda Clays oba mu Roofings Limited nti ku ssaawa eyo bakukuze. Wakava mu ssomero bakwadde akalimu ka 50,000 bagambye nti ojja kutambula ng'ojje wano. Kaakati essaawa eyo obagambirawo mu nkuze nfune bukadde 5, essaawa eyo oyagala bakuwa emmotoka kizibu. Era olina okukkiriza nti waliyo ennaku ez'okukola ng'ofuna 5 omwaka gumu, ekyo kyekireeta ate okwongerwako. That's why the building spirit fears not a humble beginning. Entandikwa entono togitya. Olina okuba omuntu akkiriza nti ku myaka gye tulina ne ku mbeera gye tulimu tulina kuba bwe tuti. Naye tukkiriza nti from this one, kino kye tuli ye step egenda okututwala mu maaso. Bw'atyo Katonda bwe yatonda ensi n'akolayo kimu n'alinda enkya. Era muganda waffe Musa awandiika nti ne bubeera olunaku lumu, ne buba akawungeezi, ne buba enkya. Mukama mu maanyi ge ne mu buyinza bwe teyatonda byonna bye tulaba n'abikola olunaku lumu, tebakulimbanga. Bayibuli estatinga bulungi ne biggwa okukola byonna in 6 days, n'awummulira ku 7th day. Ekyo kitegeeza nti Katonda wadde w'amaanyi naye ali principled. Ebintu yabyakyivinga step by step. Tujjukira wano abaganda baffe abeetoola bbugwe wa Yeriko mu kitabo kya Yoswa n'ekitabo kya Hebrews, ba Heroes of Faith. Bayibuli ega nti beebulungulula bbugwe wa Yeriko ennaku 7. Ku Mande yagwa, naye beebulungulula ye. Ate ku Tuesday bbugwe teyagwa. Naye baagenda abasajja waka, baagenda ne bagamba abakyala nti tugenze kwebulungula bbugwe wa Yeriko. Mukama yagambye ajja kugwa nti ye. Ate olwokusatu beebulungula bbugwe yagwa nti naye oluvannyuma lwa 7 days n'agwa ku ttaka. Ekyo kitegeeza nti okukkiriza tekugaana budde. Obudde kikulu. Katonda obutegekeramu ebintu bitwagala. Omwoyo oguzimba guteekeddwa okubeera mu mukyala. Mukyala gwampuliriza, tewayingira mu makaago kwonoona bwonoonyi, wayingira mu makaago okwongera ku ebyo ebirimu. Ate n'abasajja bannange mukkirize abakyala bongere ku birimu. Abasajja abamu balowooza nti omukyala bw'anaaba ne ssente tafugika, omukyala bw'anaaba ne ssente ajja kunjooga. Omukyala n'aleeta akate mu busente bwe bwe yafunye mu kuluka emikeeka, akalunde kazaale endala, omusajja n'akasabira kafe. Omusajja n'akola pulaani akate kabbibwe. Omusajja n'omulaba nga musanyufu nnyo okubeera nti akate k'omukyala kaafudde. N'olaba omusajja mu maka ng'ali happy okuba nti omukyala bwe yaleese enkoko ez'okulunda zaaguddemu olumbe ne zifa. Abasajja bangi endowooza balowoozesa nti omukyala bw'aba ne ssente tafugika, which is not. Omukyala bw'aba ng'alina ssente aba mwangu kasita obeera gwe kennyini ng'olina karakita ennungi. Bakyala bameka bendabye nga bawagidde abasajja mu mpulirize mwenna abali
bakyala bameka abatuwoze ne ssente bo abakyala bakimanyi bulungi bwe batuwola tetubaddiza naye nga bameka abatuwoze ne ssente batutaaze bakyala bameka abadduse emisinde mu bibiina ne beewolayo ssente baziwegga omusajja ozitwale mu matafaali oluusi mpisa karakita neeyisa yetuleetera obuzibu nti ate omukyala bwe yafuba n'akuleetera essente ate ku nkomerero wazikwanamu bakazi ekyo abakazi kyekibasobera ne batandika okwagala nabo okukola ebyabwe amawulire ameka ge tuwulira nawulira egindi eyo omukyala yali mu butungulu bwe obutungulu ne butuuka n'abutunda afune obugoye bw'abaana sebe omusajja nga obutungulu omukazi tannabutunda ng'omusajja yabutunze dda ate ekyasiga okuluma omukazi bwe yatunda obutungulu yagenda kukwana bakazi emiranye eyali awo kakano ng'omukazi ayagala kutta musajja amutemye omusajja awoza kimu wabulima ku kibanja kyange bwe kiba kikyo mbadde nti kyeky'omukyala lwaki abasajja tulowooza nnyo ntulina ebyaffe okwawukana n'abakyala gwe wajja ewaabwe n'omuleeta ku kika n'omwerabiza abeewaabwe bw'abafa toyagala aziike lwaki ate omwefuukira n'obeera ekizibu bwe mumaze okukulaakulana kati awo bibyo bakyala bano si babi ba contributors balungi ku maka gaabwe naye abasajja ffe tufuuka ekizibu olw'endowooza nti omukyala banaaba talina wadde ennusu eyo endowooza eyo eri political erowooletera abantu okulowooza nti omuntu aba omwavu lwafugwa nze ndowoozaamu nti omwana alidde ku mmere aba mwangu okusinga omuntu atannalya omuntu ow'enjala tafugika nze ndaba mu kyaki essaawa ziwera ssaawa nga 7 obugemukaba abaana bakaaba ng'enjala ebaluma babeera anirure tebasoboka nebuga nti mukasirisa akaana kubanga enjala ekaluma naye ate bekakkuta awo lwekafugika so mu ngeri omu endala you must develop a building spirit bafumbo mmwe mukitegeera ebintu babikola bukozi okugula poloti basonda busonzi ne batereka wabaawo discipline wabaawo empisa n'ogamba katwefirize tereka kana akasente tugule poloti omwoyo oguzimba so ogufuula obufuuza ebintu ebintu bigende bifuuke wabula bizimbwa buzimbwa waliwo kye tuyita to be tolerant kwe kubeera omuntu tolerate kwe kugumiikiriza embeera olina okuba omuntu agumiikiriza embeera ebintu ne bitaba tobirowooza kubifuna lunaku lumu lowooza okugumiikiriza embeera gy'otoyagala olyoke otuuke ku mbeera gy'oyagala ekyo kitegeeza nti obulamu bw'omuntu bwe mu mbeera gye tutayagala butambuliramu si tteeka nti buli mbeera mu nnyumba nga tennaggwa mukaaba amaziga nze nayingira ennyumba gye twazimba ne tugiyingira nga olwateekako amabaati ne tuyingira naye ku nkomerero ya byonna bwe twayingira ennyumba neebeeraawo nga tennaggwa at the end of the day ennyumba tuzze tugimaliriza mpola kati ekibuzo kiri nti bwe twabeeramu nga tennaggwa twali tusanyuka kubanga incompleteness tetegeeza nti we are not supposed to be joyful abantu bangi abatambira bintu ebitaggwa abantu basabira mu kyaki ezitaggwa tuyinza okubeera nga tusula mu nnyumba nga teggwanga tekitegeeza tukaaba amaziga buli lunaku tulina okubeera abasanyuka nga bwe tuyongera mu maaso n'ebibulaku kiyoke kisobozesa okuba n'amaanyi okukola ebibulako bituukirire so ekyo kitegeeza nti beera tolerant olunaku lujja kutuuka nga muli mu nnyumba yammwe obudde bujja kutuuka nga akalimu ako kageze kafuuse ekintu eky'amaanyi mulina okuba nga mwezzaamu amaanyi encourage each other omukyala mulimu gwe kuzzaamu mwami maanyi mu nsonga erabika nti kizibu kizze omukyala tewajja mu maka kolokota tewajja mu maka kufuuka mulamuzi nakunyooma balo nakumugeraganya n'abasajja balala gye wasooka abasajja gye nasooka bannange yali ategeera wajja mu maka ku encouraging ono omulamu aliwo bw'abanga eyasooka yasinga then ddayo ku malaalo ofumbirwe eyo gye omuziika naye bw'abanga mukama akuwadde ono yaliwo tambula naye muzzeemu amaanyi matafaali gakuba
muzzemu amaanyi muwe ku plan. Abafumbo twagala muyiga okukolera awamu okusinga mwenna okutunuliragana nga buli omu akolokota munne na buli muntu okudda ku saidi okutunulira alabe munne bwalemwa aseke. Wabula tusaba Katonda abayambe mubeere nga buli omu is there to encourage each other, era nga si ku encouraginga kyokka ne contribution gw'osonda ki ku ekyo ekigenda mu maaso. Sseruganda omukyala alina endowooza ey'okuva mu muzigo akugamba nti naye twandisonze kapoloti endowooza eyo lwaki togiwagira? Lwaki ojjamu amalala agagamba kijja giwagira kubanga endowooza evudde mu mukazi? Ge tiwamanya nti endowooza zonna z'olina za maama wakuzaala, maama we Yesu mukazi, nga maama wo bw'ali omukazi nga yakontributinga kinene ku bulamu bwo, noono omukyala bw'ali omukazi akontributinga ekinene ku bulamu bwo. Kuba ne maama wo teyakussaamu maanyi na magezi lwakuba nti akuzaala buzaazi kyokka, yakussaamu byonna lwakuba nti akwagala. What matters is love. Awali love ffe tulabyeko ku bantu ng'omuntu tanana bwamuyita naye n'amuzzaamu amaanyi mu kabizinesi ke, n'amugamba kakwongere sente mu kabizinesi ako kakule, naye nga gwateekamu sente talina na bwamuyita. So abafumba bampuliriza, marriage is building. Marriage means building. Bayibuli egambye nti omukazi w'amagezi azimba ennyumba, amaka bazimba mazimbe, n'ebigambo n'ebirowoozo n'akamwa. Wabula omusirisiru asobola okwonoona ebintu bye n'emikono gye yennyini. Mbakubiriza byonna gye mutambulira tuyige okukkiriza nti obufumbo kuzimba. Abaye mukyali muzigo nti ye tujja naffe guvaamu tuzimbe eyaffe. Mwezeemu amaanyi maka gammwe, mutunire abayiseewo si kibi, mubayigireko si kibi, naye muddeyo eka munoonye emisinde kwe munaatambuliza ebintu byammwe, kubanga speed kwe mutambuliza yejjo bayamba okutuuka ku bye mwagala. Njagala mbalekera awo abaagalwa era mbeebaza okuwuliriza. Mwebale kuba na budde ku nsonga zaffe zino ez'amaka, era mbasabira Mukama Katonda bongere okulaakulana n'okuyimusibwa n'okutuuka ewala n'okuba n'obusika n'okuba n'ebyammwe, okukkuta emmere, okuba n'engoye ezibamala, okuzimbira abaana bammwe ennyumba, okugula emmotoka zibavuge zibatwale gye muteekeddwa okuweerereza Mukama, okuteekawo bizinesi ezinaabayamba okutegekera obukadde. Katonda affe abawe omukisa era agaziye ensalo zammwe mu Kristo Yesu Mukama waffe. Amiina.